الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. baganda baffe mwenna bannyinaffe abaana baffe n'abazzukulu mwenna nga tumaze batuusaako ekiramusi ekyo, twebaza Allah subhanahu wa ta'ala atuwadde obulamu wakati mu bo n'atwagazisa okujjamu essaawa ey'ejjukanya ebikwatagana n'eddiini yaffe, tusobole okukolera ku bwerufu. Oba oliawo Allah subhanahu wa ta'ala anaatusobozesa okukolera ku ebyo bye tusomye tuve ku nsi wano ng'atusiimye. Ekituufu okubeera ng'onoonya eddiini, okubeera nti ekigikunoonyesa kukolera ku mazima kintu kya buvunaanyizibwa okusinga okubeera nti okolera ku ndowooza obulowooza. Baganda baffe abagenzi mu kiseera kino nga tugwe kubuusa maaso ye mukadde waffe Ibrahimu Nkanji eyaziikiddwa olunaku lw'eggulo. Mukadde waffe yafiiridde ku myaka 95 nga wakati mu myaka egyo gyonna mu byafaayo bye abadde mu buweereza bwa ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumusaba Allah yeena bonna abakkiriza abaagendedde mu wiiki eyo, saba Allah subhanahu wa ta'ala abateeke ewali okusaasira kwe, akkirize ne bakoze ebigaanyi abasonyiwe, wamu ne bakadde baffe bonna abakulembedde mu lugendo lwe lumu, ng'ate naffe tulabika tuli mu bwetaavu bwa kukwanyakwanya, tulabe nti tuteeka ku migugu gyaffe ekyo ekiteekwa okubeera nga kyetussaako tugende nakyo tukyanjule eri Mukama waffe, kubanga yagamba walitanzuru nafsu ma qaddamat lighadin. Buli mwoyo gwalisaanidde gutunuulire ki kye gugenda okupurezentinga enkya mu maaso ga Allah. Mulimu ffe abajja okumala emyaka mingi nga presentation yaabwe ennafu, ate mulimu abajja okumala emyaka nga mitono bapresentinga ebintu ebiri presentable, ate waliyo abatajja kupresentinga bintu biri sound nga byewuunyisa okusinziira ku bbanga Allah lyeyabawa. Saba Allah wakati mu byonna atuwe amaanyi agakola byayagala, tutuuke mu maaso ge nga bye tusembezaayo byebyo byennyini byayagala. Ekyo nga nkimaze, tuli ku hadiisi yaffe mukadde wange Usaama gy'abuuzizza nti tukyali ku mpagi za Busiraamu. Empagi z'Obusiraamu etaano twazimala ne twolekera empagi z'obukkiriza nga bwe zaali mu hadiisi ya Jibril bwe yajja okusomesa abasahaba, bwe yaliko awutu ng'ayambadde ekifaananyi ky'obuntu, n'ajja bwe baali basomera n'atandika okwebuuza ebibuuzo nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam ayanukula. Hadiisi eyo tugiruddeko era tukyagiriko olw'okubeera nti yeyimiriddeko empagi z'Obusiraamu so ng'ate n'ez'obukkiriza omukaaga beddu ziyimiridde okwo, ng'ate n'empagi ya ihsaan tetunnagikwatako. Netwakeganyeemu awo tetuwuliziganya, nze nkuwulya bulungi. Sheikh Sam ekomyewo? Naam, okomyewo sebo. Okay. Kale katugenda kumpa tuli ku page 458. Page eyo tuli ku mpagi kumpi eddiridde esembyeyo, al-iman bil yawm al-akhir. Omuntu yenna omukkiriza mu mpagi z'obukkiriza olina okukkiriza nti oluvannyuma lw'obulamu bw'ensi waliyo olunaku olulisembayo, ng'oluvannyuma lw'olunaku olwo teri lunaku lulala wabula olunaku olulisembayo oluvannyuma okulamula kuyisibwe abajjana bagende mu jjana, n'abagenda mu bibonerezo wal-iyaazu billah nabo Allah abateekawo ebibonerezo byabwe. Buli omu asaavinga ekibonerezo ky'okusinziira ku nneeyisa nga bwe yali ku bulamu bw'ensi, kuba yatugamba allazi khalaqa al-mauta wal-hayata, Allah yatuwadde bulamu nakufa, wakati awo ng'alina kyayagala liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ayagala labe tunaatuuka mu maaso ge, omukisa gwe yakuwa ogw'okuyita wano ku bulamu bw'ensi, atukeberera emirimu gyaffe
atubuulira ezaatisi zaffe ani yasinga banne ng'abaana bwe bakola ebibuuzo ne babitwala mu yuneebu ne bikomawo nga buli muntu ayagala alabe ani yasinza ani gureedi kimu yayitidde ye maama biki byaganye era lwaki byaganye wabaawo abasanyuka wabaawo abanakuwala yaumaidin yasduru nnaasu ashtatan liyuraw amalahum abantu tugenda ku lunaku olw'enkomerero ffenna okweyunira eri allah tugende ku notice board buli omu alaba erinnya lye ayagala kulaba nti kyatambula kitya ebibuuzo bwe baamala obigolola abayuneebu mu swala yafunamu mmeka ate mu bwenzi zaali mmeka ayinza okuba nga yali munyiikivu mu bwenzi ne bamuseera makisi neyemulugunya so nga ate ayinza okubeera nti olunaku luli la zulma inna allaha harrama zulma ala nafsihi ebiyitibwa obuli az'amaanyi mu maaso ge tebiriimu faman yamal mithqala dharratin khairan yara omuntu yenna aliba nga yakola ekintu ekizitowanga empeka y'akalonga kirungi ojja kiraba waman yamal n'omuntu aliba yakola mithqala dharratin sharran yara ekibi ekyenkana empeka y'akalo ajja kukiraba bw'obanga wabba bubbi ojja kukiraba bw'obanga wali mwenzi ojja kulaba makisi zaalimu oleke bakugolole olugolola olutaliimu kwemulugunya allah subhanahu wa ta'ala yatuteekako bamalayika abatuwandikako notisi zaffe zonna ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid tewali kyoyogera okujjako nga waliwo malayika ali ku lusegere wooli awandiika buli kyoyogera kale katugende mu maaso agamba nti omuntu alina okukkiriza olunaku lw'enkomerero buli mukkiriza nti gye luli era olunaku olwo na buli kyonna ekiribeeramu kyava agamba bwe twajja tusoma ebiribeera mu lunaku olwo antumina billahi subhanahu wa ta'ala omuntu alina okukkiriza allah oyo ow'obuyinza nti yabsutu hadhihi al arda ensi eno agenda kujaliira bukeeka allah subhanahu wa ta'ala ensi kwe tugenda okuzuukirira si eno erimu ebikko erimu ebiwonvu kuliko ensozi kuliko ennyanja naye eri ensi allah bwe yali agyogerako kwe tugenda okuzuukirira ensi tegenda kubaamu kikko tugenda nga bwe twakkiriza eŋŋombe twasome malayika w'eŋŋombe tugenda kusooka efuuyibwe tufe tusange bamalayika babaweyo ka piriyodi ensi bonna bagikole bulungi tugende okuzuukira nga tolina woyinza kwekweka mu katunnumba ng'ekiswa oba enkulukuku wabula nga yonna eri flat kyabaaga nti olina okukkiriza ensi gye tujja okuzuukirirako nti allah subhanahu wa ta'ala agigenda gikola ng'eri flat wayamudduha kama yumaddu al adimu lyeddiba agenda kugireega oluleega ng'omuntu bw'aleega eddiba ai al adimu al jild eddiba ng'omuntu bw'aleega eddiba ne livaamu amavuunya n'ensi eno allah subhanahu wa ta'ala agenda gireega oluleega olugijjamu amavuunya nga temuli nsozi nga temuli nnyanja nga temuli bikko ennyanja zonna zigenda kuba zivuddewo nga twagala ku lubaati lw'ensi empya lianna ardana alyawma kubanga ensi yaffe olwaleero gye tulaba kuratun eri mu foomu ya mupiira mustadira yassaako agamba nti munba'ijatun ba'du shay'i min aljunubi washimal wadde nga tugiraba nti ku nsonda zaayo ez'amambuka ne maserengeta ng'eriyo oluntu olwagala okubeera nti lwesuliseemu eyagala okubeeramu engeriyo ya shepu y'olujijiji naye nga ekituufu tukikkiriza nti yassaako naye haqiqatan ku lunaku lw'ekiyama allah agenda kugireega ebeere ng'omukeeka agamba lakinaha mustadira kitulina okukakasa nti ensi gye tuliko olwaleero ya rawundi yassaako kama yufiduhu qawluhu ta'ala nga bwe kiri bwe kitunnyonnyola ekigambo kya allah ng'agamba nti idha samaa'u nshaqqat eggulu bwe ziriba nga zeeyasizza
ne enkula y'eggulu egenda kukyankalana ng'enkula y'ensi bw'egenda okukyankalana aga nti eggulu zigenda kweyasayasa wa aznat lirabbiha wa huqqat ate zibeere nga ŋŋonfu eri mukama waazo ku ekyo kyonna kyaliba aziragidde okukola zigenda kuba mpulize era nga ŋŋonvu wa huqqat era nga kikakafu zibeere ŋŋonvu kubanga mukama waazo yaba aziragidde okuba kizibeera wa idha al ardu muddat agamba nti mujja kwesanga ensi yaffe eno muddat ng'ereegeddwa ng'eddiba obwo obujulizi obulaga nti ensi gye tujja okubeerako tegenda kubeera mu sheepu ya saako wabula egenda kubeera mu maddada nga bagireeze nga bw'oleega eddiba oliggyemu ennyaafa suratul inshikak aya okuva ku emu mpaka ku yakusatu maanaaha amakulu g'essuula eyo annaha la tumaddu illa idha nshaqqati ssama ensi eno tegenda kubeera nga eyanjuluzibwa okuggyako mu kiseera ng'eggulu zimaze okweyasayasa zonna ziweddewo wadhalika alyawm wadhalika n'olwo yawma alqiyama lwe lunaku lwe tulina okukkiriza olwa lwe bayita yawmu alqiyama fatubsatu l ardu kama yubsatu ljildi almadbug nga omuntu nga bwe twaliira eddiba erigenda okubeera nga liggyibwako kabuuyi ligenda okubeera nga linnyikibwa likolebwemu ebintu ebirala n'ensi bwetyo eddiba eryo libeera gonvu ne lireegebwa ne lisobola okuvaamu bukabuuyi ne lisobola okuvaako obuntu bwonna naye bwegenda okufaanana ensi yaffe laisa fiiha agamba nti tegenda kubeerako awudiya ebikko tekugenda kuba waadin ebisenyi ebikko tebigenda kubaamu wala ashjar tekugenda kuba miti wala bina tekugenda kubaako kizimbe kya muntu ebizimbe byonna bye tuzimbye empanyi ze tutadde ku nsi kuno tukomye ku kigamba nti Allah subhanahu wa ta'ala ntugambye nti wano we tuli omuwandiisi wakyo atutambuliza atutegeeza tulina okukkiriza ti olunaku lw'ekiyama lujja kubeerawo Allah atukomyewo oluvannyuma lw'okuba nti tugenda kubanga tumaze okupaakingako ebbanga essaawa ejja kutuuka tupakululike Allah nga bw'atugamba mu ayaati nnyingi yawma yakhrujuuna min al ajdaathi sara'an bwe tujja okuva mu kabbuli zaffe ku sipiidi kaannahum ila nusbin yufidun nga tulinga be bateekeddewo ekintu kyetweyunira tudduka tulaga gye kiri ekyebbeeyi nga ffenna tutwala sipiidi Allah waate bwatwagala embeera gye tugenda okuva mu kabbuli zaffe naye ensi nga tuvudde mu kabbuli gye tugenda okusanga nga gyatunyonnyola agambye egenda kubeera laisa fiha audiya nga teriimu bisenyi wala ashjar tekugenda kuba bibira tekugenda kuba miti amasamba g'emiti ge tusimbye amayitirivu tekugenda kuba mpanyi kyoliba osobola okulaba bwe wateeka oluwanyi ensi yonna nnyini mpanyi azikuddeko agyeddiza agikoze nga nsi ndala wala bina tekugenda kuba kizimbe kya muntu wadde masjidi nga bwoziraba ya Gaddafi wadde ng'ekizimbe mapeera byonna bigenda kubeera nga bikyusiddwe bitumalidde wano ebiseera Allah subhanahu wa ta'ala nga bikyusizza wala jibal tekugenda kuba nsozi zonna ze tulaba nga bwe yatugamba mu ssuula etali emu nti watakunu ljibaalu ensozi zigenda kubeera kal'ihnin manfush nga bwolaba pamba ataliimu musigo nga zonna ndebevu kale ensozi zigenda kuvaako ennyanja zigenda kuvaako yadharuha rabb Allah agenda kugireka azza wa jalla qa'an nga museetwe safsafan ogw'ova eno n'eyo omuseetwe ogwetadde namutayikawo omuseetwe gwoyinza okugamba nga guva eno n'eyo gye twanywa amazzi la tara fiha iwajan wala amta nga tosobola kulabamu katunumba konna wadde akakko konna la irtifaan wala inkhifad tewali kakko nga tewali nti waliwo akakko waliwo akatunumba nedda nga bagireeza oluleega lwa ddiba ng'omuntu yali aleze ku ddiba
pozi banga bulaba boyalira omukeeka oba bwe bakola floor kuba abasinga obungi muli bazimbi omusajja ayinza okukolera floor notalaba mukakko notalaba mukaki katunumba nga yonna eteredde bukeeka nga bwe tuwatuga nti eteredde galubiki n'agamba nti yuhsharu nnaasu alaiha bagenda abantu kuzuukirira ku nsi eyo ala alwasfi almadhkura anifan eri ku kitendo kyetwogedde awo gye buvuddeko watutuwa samawat eggulu zigenda kuzingibwa bukeeka nga bwolaba bwozinga omukeeka allah bwate bwagenda okuzingako eggulu yatuwiha rabb oyo omulezi waffe allah subhanahu wataala azigyewo biyaminihi ng'akozesa omukono gwe gumu ogwa ddyo nokikkiriza nti eggulu zijja kusaanyizibwawo allah subhanahu wataala ng'agenda zizingako yawma natwi sama katayi sijili kutu nga omuntu bwazingako ebbaluwa gyawandiiseeko ebiwandiiko n'agizingazinga ne allah bwatu bwagenda okuzinga nga bw'ozinga omukeeka wa tadinu ashams enjuba egenda kusembera allah subhanahu wataala agenda kutusembereza ku nsi eyo empya gye tugenda okubeerako agenda kutusembereza enjuba min alkhalq enjuba esembera okumpi n'ebitonde hatta takunu fauka ruusihim enjuba egenda kubeera waggulu w'emitwe gyabwe biqadri mil mu distance eringa emayiro emu nabiyuna muhammad sallallahu alaihi wasallama yayogera distance egenda okubeerawo wakati w'emitwe gy'abantu okuva ku mitwe gy'abantu okutuuka walibeera enjuba ekipimo kya mayiro emu mil abawarabu ewaabwe kiina enzivunula esukka ku emu zonna abamanyi bazesembesa imma masafatan oluusi mil etegeeza bamayiro nga tuli ku masaafa ku kipimo ekya wansi wa imma milan almukhula oluusi miila ewaabwe kitegeeza akantu akasika bwanja mu kacupa ne kamuteeka ku liiso nawe awarabu bakayita miili awulidde ako nako nga bwoddira wano waffe engeri gye tutalina bwanja tuyinza okukozesa nti waliwo akantu ng'obadde mulwadde wa liiso k'osobola okunyiga osobola okujja eddagala mu liiso litonyeze ne lijjirako litonyeze kuli akantu ako bakayita miili kakati abawarabu bayinza okukozesa ekipimo ky'oku ttaka ekya mayiro sinakindi ako akasokoola eddagala mu kacupa oliteeke ku liiso olitonyezeeko oluusi bakayita miili naye bo bakozesa akati ako akabajjisa bwanja mu kacupa n'omuteeka ku liiso kakati ebyo bonna babuyita miili kakati gw'oli wa ddembe bonna abamanyi bagamba tuyinza okutwala miili mayiro tuyinza okutwala miili distance yenkana akati ako kyava agamba nti ayyamma kaana kyonna ky'oba otuumye ky'oba otegedde mu miili oba otegeddemu kipimo kya ku ttaka oba otegedde kipimo ky'akantu akasitula bwanja kamuteeke ku liiso ekikulu ekirimu fahiya qaribatu min arruus ategeeza nti egenda kuba kumpi n'emitwe gy'abantu tegeera ky'oba otegedde naye buli ky'otegedde kikutuusa ku makulu kutegeeza nti enjuba egenda kubeera mu distance ya kumpi nnyo okuva ku mitwe gyaffe ebyo byonna olina okubikkiriza first of all olina okukkiriza nti ensi eno gye tuliko eyassaako egenda kubeera nga eyaliiriddwa bukeeka nga teriiko kikko teriiko kasozi tekuli katunnumba tekuli kakko ekirala olina okikkiriza nti eggulu allah agenda kuzijjawo n'omukono gwo ogwa ddyo azizingeko bukeeka ekyokubiri okkiriza enjuba egenda kutubeera kumpi ku mitwe gyaffe buli mukkiriza empagi y'obukkiriza okukkiriza olunaku lw'enkomerero wamu ne kalonda alirubeeramu omu ku kalonda alirubeeramu yoyo kuwulya tulombojja nga naye olina omukkiririzaamu lakinna nanumin ekituufu tulina okukkiriza
lianna min annasi man yaslam min harriha kitulina okukkiriza wadde enjuba nga tugiwulidde egenda kubeera mu distance yakumpi nnyo n'emitwe gyaffe naye tulina okukkiriza nti mu bantu mulimu abagenda okuwona okwokya kwayo ebbugumu lyayo nabbambula w'omusana gwayo mu bantu abalibeera mu kyerereza ekyo mu bantu abalibeera ku nsi eyo empya eyeebambye obukeeka eyeetadde etaliiko kikko ekutali miti okutali nyanja enjuba etuli kumpi ensi eyo gy'owulidde wootalina wenza kwekweka waliwo awamu n'ennyanja enjuba tegenda kutubeera kumpi naye waliwo abagenda okuwona okwokya kwayo n'ebbugumu lyayo wahumula tusaba Allah tuteeke mu abo ekitegeeza nti waliwo abagenda okubeera nga ebababula bayitibwa bubi n'ebbugumu lyayo ebookya wamu n'okubeera kati ng'eri mu miles bukadde na bukadde batugamba nti eri mu miles nga miliyoni ziri mu 95 plus okuva wano weeri naye kati wali egenda kusemberebere mu mayiro emu so kyonna kyekiri nti mu ensi egenda kutuyisa bubi eribeerawo obudde obwo ebbugumu lyayo okwokya kwa wanjuba kati nga tumuwulira gyali mu bwengula ng'atubabula n'emiti ne gikala amazzi ne gakala omuddo ne gukala naffe kennyini ne tubeera mu buzibu awamu n'okuba nti eri muweesedde bwa miliyoni za miles naye ate butyawe eribeera okumpi n'omutwe mayiro emu ndowooza wategedde dda ekizibu kye tugenda okubeerako ne kaweetakule alibeerawo obudde obwo on top of that nga tuli bwereere tewali ayambadde la rijaala wala nisaa si basajja si bakyala tuli bwereere mu kaseera ako kowulidde naye nga wamu n'ekyo waliwo abantu emirimu gyabwe gigenda okubataasa Allah subhanahu wa ta'ala abawonye ebbugumu eriribeerawo tusaba Allah atuwonye ebbugumu y'olunaku olwo wahum alladhina yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh beebo Allah beyatubuulirako ng'ayisa ku lulimi lwa nabbi we Muhammad sallallahu alaihi wasallama ti abantu babika 7 tebagenda kulaba ku buzibu bwa njuba eyo ku lunaku olwo ebika ebyo 7 weenoonya ogwa mu kitiiki oyinza okulaba ebika by'abantu 7 ng'olinako 2 olinako kimu kya mukisa bubi oyinza okuba nga tolinako n'ekimu nga gwe gennyini ovudde wano ng'okakasizza nti gwe omwagenda okuyisibwa obubi ne nabbambula w'omusana obudde bukyaliyo okyasobola okubeera nti okuloosinga n'ova gy'oli nodda awali ekisiikirize katulabe abantu abo aga nti minhum mulimu mu bantu abo 7 abantu babika 7 alladhina abo dhakarahum rasulu sallallahu alaihi wasallama في نسق واحدة وفي نسق واحد الله مubaka beyatunyonnyorako ng'abatadde ku lujegere luno olumu lwe tugenda okuleeta oba ku line-up eno gy'ogenda okuwulira weenoonye ku line-up eno egenda okujja ku lukangaga luno Allah lwe yagamba omubaka waatugambe faqala alayhi salatu wassalam yatugamba omubaka sallallahu alaihi wasallam abantu 7 tugenda okuboogera naye weenoonye gwe kennyini agenda obbawuliriza wawoobonera nabbambula w'enjuba kubanga bano be bagenda okuba mu kisiikirize Allah kyali baataddewo obudde obwo kibabeere nga olw'emirimu emirungi gino gye baakola baamusanyusa agenda kubataasa nabbambula w'enjuba hadiisi egamba nti 7 abantu 7 yudhilluhum Allah fi dhillih Allah agenda kubateeka mu kisiikirize ekisiikirize kye ekiribeerawo obudde obwo ekituufu nti si kisiikirize kya Allah nga Allah kuba ekisiikirize kibeerawo ng'enjuba eri waggulu naye ate tugambye egenda kuba mu mayiro emu Allah subhanahu wa ta'ala agenda kuteekawo ekisiikirize kye mu lulimi olwangu ennyo oyinza okugamba nti Allah agenda kuteerawo abantu tent olulimi olwo lutegeerekeka nnyo okusinga lwe twogereramu lw'ekisiikirize kubanga bwe tugamba ekisiikirize kya Allah abantu bwe balibeera omuntu akifuna mangu nti Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubeera wansi w'enjuba ng'enjuba eyaka
Allah ateekewo yo omubiri gwe ffe tufune wansi ekisiikirize. Eyo entegeera nno eyawo etomeregana n'enjigiriza y'Obusiraamu. Allah ali waggulu w'ebitonde bye, enjuba tasobola kumubeera waggulu. Naye bwe tuba tugambye nti Allah agenda kuteekawo ekisiikirize kubanga fa'aalu lima yurid, ekisiikirize nga yakitaddewo nga ye obwannannyini bwakyo bubwe, kyetuba tugamba nti ekisiikirize kye kiyite ttenti ye. Allah agenda kuteekawo ttenti ye ey'abantu 7 mwe bagenda okuwonera ekiki nabbambula w'enjuba, yawma la dhilla illa dhillo. Olunaku lwatagenda kuba kisiikirize kya kintu kyonna okujjako ekyo ekisiikirize kyali bateereddewo abantu abo. Abantu abo be bano wammanga abagenda okuwona omusana. Olunaku lwatajja kuba kisiikirize okujjako Allah kisiikirize kyali bateereddewo. Abakola ogumu ku mirimu gino oba egimu ku mirimu gino oba abakola emirimu gino gyonna. Asooka okyasobola okuba ng'oli mu bo singa oba osobodde okukrossinga n'ova gy'oli ne weetereeza. Asooka imaamun aadilun, omulamuzi omwenkanya. Okyasobola okubeera omulamuzi omwenkanya ng'ani? Okyasobola okuba semaka omwenkanya wakati wo n'abakyala bo, wakati wo n'abaana bo, wakati wo n'abantu bo. Naawe oli imaamu nga tutandikira ku ero si wano nga ggwe obwa imaamu bwo obwenkanya. Allah subhanahu wa ta'ala yasinga obbulamu nga ddala mu butuufu togwanga ku lubege mu bukulembeze bwo Allah bwe yakuwa. Taata ewaka mukulembeze, owa LC mukulembeze, owa tu mukulembeze, wahakaza dawalaika linywa ogende ku bukulembeze obw'enjawulo. Imaamun aadilun, omuntu eyalondebwa nga mukulembeze oba yaweebwa obuvunaanyizibwa nga mukulembeze n'alaga obwenkanya mu bukulembeze bwe, oyo y'omu ku balina kaadi emutuuza mu kisiikirize Allah kyaliteekawo ku lunaku watagenda kuba kisiikirize kya kintu kyonna, kuba buli kintu kyonna kigenda kubeera nga kyavuddewo. Tewali kikko, tewali miti, tewali eggulu zonna zaavuddewo. Kati enjuba yo eriwa ku mitwe gy'abantu waggulu, eyo kyokkamala bantu bali bwereere, ennyonta ebayitamu mu kaseera we bali babeetaaga okunywa amazzi, okujjako abaligenda ku luzzi lwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam abakkiriza banyweko, naye nga buli alinywa ku luzzi olwo omukisa gw'okuddayo okulumwa ennyonta aliba agugalidde, okujjako abo babaligobwa ku luzzi ennyonta egenda basiiyika olusiiyika olw'ekika ekyawaggulu enkalamata, ate nga la yamutu fiha wala yahya, embeera eriwo teri kufa so nga ate n'obulamu tebweyagaza. Imaamun aadil, omukulembeze omwenkanya. Kaakati weenoonye mu bukulembeze bwe waka oli mwenkanya, mu bukulembeze bwe ku mulimu bwe baakuwa oli mwenkanya, mu bukulembeze bwe mu kufuga abantu oli mwenkanya. Weenoonye, weekebere, ojja kwezuula. Oyo yasoose mu ddiiro. Naye abasinga obungi awo twavuddewo tulinda wakubiri tulabe oba ekisaanyizo ekyo kirabika kitulemye okusinziira mu nnamula gye tulamulamu amaka gaffe, ennamula gye tulamulamu nga tukwasiddwa obuyinza. Abasinga obungi awo bagayisa omulala awatulemye. Owookubiri, shaabun, omuvubuka, nasha'a fi ta'ati llah, eyakulira mu kuba omuwulize eri Allah. Omuvubuka oyinza kitwala mu njogere ye Uganda nti omuvubuka eyakula nga tamanyi bya dansi, nga tamanyi masanyu ga wano, wabula nga essanyu lye lirimu mu Allah subhanahu mu kulaga buwulize mukama we. Omusanga asiiba emmande ng'alina essuubi, omusanga asiiba olwokuna muvubuka, asiiba ennaku enjeru, omusanga azi sunna, aliko nsandi nnyo ku sunna,
ng'omunafu bw'aliko nsande ku farada yeraliikiriza sunna ng'omunafu bwe yaliikiriza farada nga muvubuka si mukadde. Ejjana esinga okwogerwako wano y'abavubuka. Mwe abakyali abavubuka fe abakadde yawo tuvuddewo tulina kwenoonyeza mu buvubuka bwaffe bwe bagambye bwe twali bwe tuba si bwe twali bano basome owookusatu eyasoose yatulemye owookubiri alabika naye asikattidde abakyali mu myaka gy'ekivubuka mukyasobola okucrossinga n'ova gy'oli n'ova mu mazina n'ova mu bwenzi n'ova mu bwamalaaya n'ova mu byonna Allah by'atayagala n'osenga ku kyalo awali obuwulize Allah by'ayagala nga wodiiringira. Washaabun omuvubuka nasha'a nga yakulira fi taa'ati llah mu kulaga Allah obuwulize. Awo fe abakaddiye tubuuseewo okujjako nga tusisse ekifaananyi kye twakuliramu ne babega mu buvubuka ng'obuvubuka bwo tewabwonoona tewajemera Allah kubanga bannanga obuvubuka wosalira ekimemeya omutwe n'ogukolanga eŋŋoma oluusi n'ogukolanga ŋŋaali oluusi n'ozimwa n'ozimalako oluusi n'osiba mu byosibye bw'oba mwana muwala n'osiba emiguwa ate ng'okimanyi nti emiguwa hadiisi tegizikkiriza oluusi n'osala obukete n'oyambala obugoye bw'omu nnyumba n'obufulumiramu mu katale kale obuvubuka tubwogereko ki nga bunaawuuza Allah by'atayagala bye bisinga okufuna sheye ennene by'ayagala bikotoggerwa naye omuvubuka eyeewaayo n'akula ng'atya Allah n'afumbirwa abazeeyi ne balya embuzi ye nga yali ndawule n'afumbirwa nga yali nteeka n'afumbirwa nga yali mbeerera kubanga mulimu n'abavubuka gye bayita endawule oba enteeka mulimu bwe tuyita embeerera abazadde ne basanyuka abantu ne yeeyagala. Omuvubuka eyakulira wano mu Uganda tugenda kutandika batandike naye naawe katugende ku mulala. Wa rajulun n'omusajja awo kirabikanga naye kyo kye baleese si kyangu nnyo. Namba 3 omusajja qalbuhu muallaqun fi lmasajid ng'omutima gwe gulowooleza nnyo ku muzikiti. Omutima gwe yaguwanika mu muzikiti. Kikyategeeza nti ebiseera by'okubeera ku muzikiti mu butuufu omulaba aba ku muzikiti. Okwogera omuzikiti yali ate ekikolebwa ku muzikiti kye yali ategeeza nti omusajja nga bwe nnyinza okwogera ekifo naye nga nze nduubiriramu mulimu gukolebwa mu kifo ekyo naye nga gundi otava mu bbaala mba ntegeeza kunywa, gundi otava mu katale mba ntegeeza kugula bintu. Ayagala nnyo akatale. Katale si kayagala ng'emiti, ayagala ebiri mu katale. Noono okubeera mu muzikiti nti omutima yaguwanika mu muzikiti kiba kitegeeza nti kiri swala gy'atasaalira mu jama. Omuntu oyo eyeeyunira ennyo salaatul jamaa Allah agenda muwa omukisa okugenda mu kisiikirize ku lunaku bw'atabeera kisiikirize okuggyako kyali baataddewo. Awo nawo si weewangwe nnyo wadde nga 30% njiraba weeri okwawukanako n'ebikulembedde. Warajulaani abantu babiri tahabba fillah abaayagalana ku lwa Allah nga omuntu wamusiima n'omwagala ku lwa kubeera nti ayagala eddiini ye, ayagala Allah we, omukwano gwammwe nga ensibuko yaagwo kubeera nti wayagala munno olw'okuba ayagala Allah, nga tomwagadde lwa mbeera ndala
obayagala kulwa Allah wano ku nsi ijtamaa alayhi bwe bali mu bulamu nga bali kimu ku kigambo ekyabakwanaganya kwagala Allah watafarraqa alayhi omu kubo naafa nga bakyali ku kintu kyekimu omu kubo baatuuka okubeera nti obulamu bwabwe obw'ensi bawangadde baagalana kulwa kutya Allah omu najjulukuka ne baawukana naye nga bakyali ku mulamwa ogw'omukwano ogulimu Allah subhanahu wa ta'ala abaweereza Shamim oba Shamsa Abubakar Majwara ndaba Ajat Mariam Texas Habiba gojja okumbulira nti seekaawe siri bubi nnyo layini y'abagenda okufuna kaadi egenda mu tenti ya Allah nzaawo wendabika wensobola okuyita okusinziira bwe neekubyemu ekibalo abayagalana kulwa Allah omu naafa nga butuufu omukwano gwabwe gukyaliwo ne baawukana bayawukana mu kufa naye omukwano gwali gukyali gwakimmemmette akalala warajulun omusajja da'atuhu imra'a eyayitibwa omukyala ng'omukyala eyamuyita zaatu mansabin wa jamalin yalina figa ng'ekuba nga kafeesi ke kakola awamu n'ekyo mu society nga wakitiibwa ayinamu ekifo mu ggwanga kasente weekali ekitiibwa weekiri figa maridade kafeesi ka bebi naye omukyalo oyo neyeepikira Haji Majwara Abubakar na omukyala neyeegwaniza Abubakar sente aziina mu society ayinamu ekifo figa maridadi masha Allah ng'ate mukadde waffe Majwara embeera y'ebyenfuna yeeyo neewombeefu mu ngeri omuwoba endala si mpaaluufu Haji Majwara n'afuna omukisa omukyala oyo n'abeeranga mukyala wa Yusufu alayhi salaam n'amuzingiza wamuzingiza n'amugamba Haji Majwara salaamu alaykum ti mbaddeko kyenkugamba faqala Haji Majwara n'agamba inni akhaafu Allah saagala kunsirwalira kunze ntya Allah Allahu akbar Haji Majwara atya Allah ku mulembe guno ogugenda ku TV n'oga nti atalina simu takubisi atalina sente tokutawanya simu yange naye kaakati gwe byonna bikwereetedde sente weeri omukazi masha Allah nga wamuwasizza mu society baga nti omusajja bimutadde avuganyizibwa abanene n'abatono naye ku luno ye yakwegwanyirizza noga nti nze ntya Allah byoyagala okunkozesa sisobola olw'okutya Allah gwe bakututte Haji Majwara oli mukisiikirize olw'obuzira bw'olaze n'obeera nga muganda wa Yusufu alayhi salaam omukyala yamwegwanyiza ng'ate omukyala yali wa ddaala ddene amaka ga bbeeyi kasente weekali Yusufu n'atema n'omukyala n'atema ebyaddirira nze naawe akobera idi tamalaayo al-aqilu takfihi al-ishara wa rajulun aw Haji Majwara kulabye okusinziira kyenkumanyiko si kingi naye nkulabye gwe password yo ekutwala mu tenti ya Allah eyinza okuba obuuyo obwo wemba sikuwayiriza wemba nkuwayiriza onerwanako wa rajulun omuntu omulala musajja tasaddaka bisadaqatin yasaddaka saddaaka ye mu butono bwayo mu bunene bwayo mu mbeera yayo yonna gye yalimu fa akhfaaha n'agikukusa hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yamino nga tayagala mukono gwe ogwa kkono gutegeere ogwa ddyo kyeguwaddeyo hadhihi kinaya ekyo kisooka ekitegeeza
okozesa omukono guno obutamanya guno kye gukoze yali tategeeza mukono yali ategeeza omuntu yenna ow'oku lusegere ng'emikono bwe gikolaganira awamu kubanga emikono giyambagana guno gunaaza guno ne giryoka gitukula guno na guno guyambagana nti omuntu yenna ali closer naawe nnyo ng'emikono we gikolaganira awamu n'atamanya kikyo wadde musiraamu gwe bakugambye ojja kuyita mu password eyo ogende mu ttenti owone nabbambula w'enjuba kitegeeza ki nti abantu ebiseera ebisinga obungi baagala nnyo okwanika okulaalaasa ebyo bye bakoledde abantu naye Allah agamba nti neepikira oyo eyasaddaaka ye mu nkukutu nga n'omuntu w'oku lusegere kabe mwami kabe mwana we maama oba taata be bantu abakuli ku lusegere nga tebategedde ki kyokoledde muntu gwe ogenda kuyita mu buuyo obwo ogende mu ttenti ya Allah waliwo n'akasinga obwangunuza baakasembyayo lwa bwangu bwako warajulun omusajja buli twogera omusajja automatically omukazi abeeramu omusajja zakara allaha yafumiitiriza ku Allah ebiribeerawo n'obusungu bwe n'ekisa kye khaliyan ng'ali yekka gamba yazuukuka ekiro nga teryamulaba n'alowooza ku binajja engeri gy'alibeera mu ssanda engeri gy'alibeera mu ddiiro nga bataddewo kateni engeri gy'ali abaana be engeri gye balibeera ebbali nga baaziirana bakazi be nga baaziirana abooluganda bako n'ab'emikwano bali ku butebe ebweru n'ajjukira akaseera ako embeera gy'alibeeramu ng'asirise ng'aboogera engeri gye bali munaazaamu n'agifumiitirizaako essaawa y'okuzinga n'agirowoozaako essaawa y'okusima abasima enteekateeka zaabwe n'azirowoozaako abasima mwanadaani abalizinga abalisitula okuleeta mu lujja abalisitula okutwala ku njumbayo abalimusaayo ebiribeerayo nga bwe tuzze tubisoma n'alowooza ku adhabu lqabr ebibonerezo bya kabuli n'alowooza ku naimu lqabr ebyengera bya kabuli olugendo olwo lwonna nga bwe tulwogedde n'alukwasa Allah n'agamba nti ayi Allah ntaasa n'atulika n'akaaba fafaadat aina ebirowoozo ebyo byonna n'abiwumbawumba ne bimuleeta amaziga oyo alikaaba olw'okutegeera essaawa Allah nga yekka yalina obuyinza ku ye bonna obuyinza bw'abantu buwedde bakweganye bakulekedde Allah gw'otakolangako naye enteekateeka nga n'enteekateeka yagikola naye atyayo n'alowooza akaddaako n'akulukuta ezziga eryo Allah aga nti gwe yakaaba ng'oli wekka nga tewali muntu mulala yenna akulaba naye ng'okaaba ku lwakujjukira biseera na buyinza bwendibeera nabwo nga tekyaliko akuyinzako buyinza ezziga eryo ligenda kukuleetera okufuna kaadi otule mu ntebe hadisi eweddeyo Haji Majwala njagala ombuulye ku ebyo kaliwa kuolabya akangungu yadde tokasobola naye nga bw'oba okeefikidde oyinza okuyitawo. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bannange gwe ng'olinawo ka kapito yogerayoko bibiri oba oli awo naffe tuyinza okubeera mu bubufu bwo. Masha Allah. Ekyokusaddaaka ekyokuwaako obujulizi ekisembayo kye kisimanyi bulungi kwagayo oteba kubanga oli wekka. Masha Allah. N'ofumiitiriza ku maziika go ng'ensi yonna ekweganya abantu bakuwadde Allah ng'eri Allah tolinaayo enteekateeka zo zibadde za wano ng'ogenda mu nteekateeka empya n'oganzaani gwe bagenda okubuuza man rabbuka ndyanukula ntya
وما نبيك ماذا تقول عن هذا الرجل ndiyogera ntya ku Muhammadi yeddiini bwe bali jimbuuzaako ndiyogera ddiini kiyo gyenkoze ezziga ne likuvaamu olw'okujjukira obuyinza bwa Allah nga yakuyina teryakuyina mulala okuggyako ye nga bodda ku kkono yaliyo bw'olowooza ku ddyo yaliyo bw'olowooza emabega ne maaso nga yaliyo noga nti buli babutya saawa erifaanana etya fafadat aynah amaaso ne gavaamu ezziga erikaga nti eryo ezziga ligenda kuweesa kaadi ekutuuza mu kisiikirize ng'abantu bali mu nabbambula w'omusana. Haji Majwara weesiimi ekyomukazi okitidde mbadde gye nkututte eyo ngwayo nayo Haji Majwara naye bagambye oguddeyo eyo nekati nafiri ngwayo Allah Majwara guwubonero olina bungi era yini ogenda kusimba ku 3 alhamdulillah Ajima obo badde okyatwongera opakingaawo abakyala ndabako bakyala sina gwe nabuuza Usama yagenze gwe mbadde ngenda okubuuza tegwe Usama opakinzeewa layini ziizo ziriko 7 layini ki gyogamba nti wano tebajja kuneemulugunya wadde okungoba kansimbe mweno nga bwe batugamba nti ku mukolo kuliko emmeeza eziribwako emmere eno neeri naye kaakati gwawo oyise mu layini ki ogende owone bakuwe kaadi ogende owone kale Haji Majwara masha Allah fashahida shahidu min ahliha ekyokuwanika omutima muzikiti ekyo kyomuwaako obujulizi ate nno nze kyembadde ngenda omuwaako obujulizi kwe kusaddaaka ku ddyo kono n'atamanya obwo bubadde bwange ekitegeeza naye alinga Majwara asigazzaayo kamu akamwana akeeyogerera inshaallah barakallahu fiikum wajazakumullahu khairan bye twogedde ku musajja automatically bibeera ku mukyala omukyala ewaka obuvunaanyizibwa bwe obwenkanya omukyala yenna yafunira olubuto mu maka ga bbanga sirwa bba obwenkanya bwagaanyi oliyita mukalala naye obwenkanya bwagaanyi omwami yenna eyakumpanya mukyalawo mu ngeri yonna obuvunaanyizibwa obwo obwenkanya obwo katulabe agenda kulombojja omu ku bantu 7 ng'atugaziirizaako al-Imaamu al-Aadil imaamu gwe twayogeddeko omwenkanya omukulembeze omwenkanya ng'obukulembeze butandikira ku nnyumba the smallest unity eya justice ya nnyumba olyoka otandike LC1 ogendere ddala mpaka ku mufuti imaamu mufuti ow'ettwale simanyiyo ya rabbi mu abo leero bakadde bange obuuyo obwo bwe mpita eyo nga mpisa embya Busiraamu imaamu ow'ettwale district regional mufuti Allahu akbar abalwadde abaavu balambulanga bagagga edduwa z'abaavu bw'ozigendamu bw'ogenda mu z'abagagga omusana gwandyokya abakulembeze ab'ebyobufuzi gavumenti ya wakati n'ey'emmengo n'ey'obusiraamu wateeka okubeerawo okweddaabulula al-Imaamu al-Aadil imaamu omwenkanya omukulembeze omwenkanya wallazi adala fi ra'iyatihi yoyo eyateeka obwenkanya mu abo baatwala wala adla ono yakalubya nnyo subhanallah wala adla tewali bwenkanya bwe twogerako wano wala adala aqwama teriyo bwenkanya bwa bwesimbu wala aujaba tewaliyo bwenkanya bwe twogerako buteekeddwa kubeerawo min an yuhakkima fihim shari'ata Allah
ngwa abantu okubalamuza amateeka ga Allah bwe bwenkanya bwe twogerako amateeka ga Allah waka gakola ku muzikiti gakola ku ttwale gakola genda ng'otambuza obwenkanya bwe batugamba buteekwa okubanga bukwatagana bulungi n'amateeka ga Allah tebuli mu kubeera nti bukontana nago hatha ra'su al-adl ogwo gwe mutwe ogw'obwenkanya gwe tutegeeza tuli mu perspective ya ddiini obwenkanya obutambula ne hadithi obwenkanya obutambula naki ne subhanallah ne Qur'an ddala kituufu muli benkanya mu kugaba emaali ya kitammwe nga mutambulira ku ngabanya ya Busiraamu oba mugamba awo tewali bwenkanya mwenemwe ne mugabanga bwe mukitegeera ebya Allah ne mubissa ebbali obwenkanya bwe tugamba be bantu okukkaanya bwe babanga ddala mu butuufu tebagenda kukozesa bwenkanya bwa Qur'an oba hadithi ng'okita gamba nange nga imaamu nzize wano mu kugaba emaali ya mukadde wammwe nga nsinziira mu Qur'an ne bagamba nti seeka ebya Qur'an ezo wano tutubuulira kite gw'otambula ogende yadde nga babadde bakusuubiza ensi n'eggulu naye famire mmeka eziziimula engaba y'emaali y'omufu saba Allah atukyaza obwenkanya bwe twogerako wano bwebwo obukwatagana naki omukyala wamutalaka oli mwenkanya otambulira ku bwenkanya oba wagamba nze tumbuulira gwe ngenda Seruganda mu kutalaka omukyala wali mwenkanya ddala mu butuufu muli benkanya nze okunona emaali ya mukazi wange ewaabwe bakoddomi bange ne bassezaala bange ne balamu bange ne mungoba n'emiggo obwo bwenkanya so nga ate wange nga nafudde mujja ne munona eby'omukyala muwala wammwe obwo bwenkanya kigambo bwenkanya kirina kutambula na ddiini so si na birowoozo by'abantu hatha ra'su al-adl obwenkanya mu ttalaka obwenkanya mu bufumbo obwenkanya mu kweyambulula omusajja omukyala okoze khulu obwo bwenkanya n'owayiriza omusajja nti takyamalako ng'ate ddala mu butuufu naawe okikakasa nti omuwayiriza buwayiriza n'owayiriza omukyala nga ddala mu butuufu ky'omuteekako takiri obwenkanya tunuulira buuyo obwo nga bulina okutambula nga bwe bulambikiddwa ku mateeka ga Allah oba ag'Obusiraamu lianna allaha kulwokubanga Allah yaqulu agambye inna allaha ya'muru bil adl Allah yatulagira okubeera n'obwenkanya wal ihsaani n'okweyisa obulungi ddala kituufu omukyala engoba gy'omugobyemu erimu obwenkanya erimu okweyisa obulungi gyali yadde mwawukanye basarihukunna sarahan jamila ne mukwawukana mulina okwawukana mu bulungi nga bwe mwegatta mu bulungi kyamu bwenkanya omusajja okusuulira omukazi abaana gwe n'ogenda owasa abaana ne babeera nga emaali gye bakuliddeko bakulidde mu bifo bya nsonyi lya nnyabwe mwe balya mwe basoma maama nga waliriziddwa agende okkuba obwamalaayo olw'abaana bo nga wadduka ewaka ebintu byakuddamu okutunulamu bwe watema n'ogenda alhamdulillah omukazi n'omulekera abaana be abaana baba ba mukazi kituufu yadde wadduka mwalemaganwa olinako oteekayo abaana bano ku lw'abaana kasimu nalumuso njagala obeera effeya abaana betuddukako ne tubalekera abakazi ne babeera forced okubeera nti bagenda bende bafune ekyokulya ky'abaana bo buba bwenkanya inna allaha ya'muru bil adl aba yalagira obwenkanya mwe abakulu bwe muba mwasowagana ate abaana tebasaana kulufiiramu wal ihsaani n'okweyisa obulungi abaana baffe ffenna teekayooko koba otaddeyo mwawukane mu bulungi surat an-nahl aya 9
faman hakama omuntu bw'abaala mudde sha'bahu abantu be baafuga bigayiri shari'ati llah nga tabalamuza amateeka ga Allah si mu talaka si mu baana si mu whatever mugabanya y'ebyobugagga byammwe fa innahu ma'adala bw'obeera toli ku sharia ya Allah toli mwenkanya bal huwa kafiru al'iyadu billah mubuyo obuli mukafiri Allah kitutaase lianna Allah ta'ala qala Allah yatugamba fi surati al-Maida aya ya namunya waman lam yahkum bima anzala Allah omuntu buli lwalamuza ekitali ekyo Allah kyeyassa faulaika humul kafirun mubakafiri tewejjamu naddala fe abasajja b'e Uganda bwe mbasaava Zimbabwe enjawukana gye twawukanamu ne bakazi baffe ekontana nnyo n'enjigiriza y'obusiraamu mu kuwasa tugezaako naye mu kwawukana mpaawo mu endabirira y'abaana bakugambye omukyala idda ye bweggwako bw'aba wa lubuto wa ulatul ahmali ajaluhunna ayadana hamlahun omukyala wazaalira omwana wa mukuweera bw'aba tannazaala olina obuvunaanyizibwa okulabirira ekiri munda kikyo bw'azaala alhamdulillah yetikudde akuwa omugugu gw'otandikiraawo wallahi bw'aba alabiridde omwana oyo mwena kikkaanyaako mu ngeri ya bya finance wakukalubiriza noonya omulala fasaturdiu lahu ukhra wa in ta'asartum bwe mbanga mukalubiriziddwa munoonye omulala abakolera omulimu ogwo kubanga omukazi asobola okuyonsa omwana gw'atazadde onoomuleke yeeyiye oleke muttira figa olw'okubanga alabirira mwana wo naye mu butuufu enjawukana y'abasiraamu b'e Uganda bw'oba oli wa wano nga kyewava Zimbabwe oyinza okutambula nange ka distance netwawukanirako awamu abaana wabazaala n'ogamba omukazi kunta n'abaana bo gwe n'ojjayo ro n'obamulekera yamanyi bwe basuze yamanyi bwe basoma yamanyi bwe balya wamusuulira gwe n'otambula n'owasaayo akato muli mu kulya life mulya bulamu mweyagala wallahi ng'olinga atazaalangako so nga kyogenda okukola ne kuwono kyewakola ku mbereberye musamukwaya billahi alaika bwe kiba nga kyakutuukako togamba nti ndi ku ggwe naye ndi ku busiraamu obwenkanya kinkosa kinnumba kikkuba kinkuba oli waddembe okweddamu obudde okyabulina otherwise embeera bw'ogifiiramu kekerebe agamba faidha wadaa hatha alhakimu qawaninan singa omulamuzi yenna ateekawo amateeka tukhalifu shariatan nga gakoonagana ne sharia ya Allah naga Allah wahuwa ya'lam nga akimanyi bulungi annaha tukhalifu sharia amateeka gataddewo nga akimanyi nti gakontana ne sharia walakinahu adala anha ekituufu esharia n'agiziimula ng'akimanyi nti sharia eyogera kino ye n'ateekawo ennamuleeyi ye gyagenda okutambulirako waqaala n'agamba ana la adilu ani alqanun nze sisobola kwawukana ku mateeka nga bwe gatambula ag'ensi fa innahu kafir muligisa ya bikafiri weewe ennamba osayiningemu walau salla newankubadde ng'otulaze nti osaala walau tasaddaka newankubadde ng'osaddaka walau saama newankubadde ng'osiiba walau hajja newankubadde ng'ogenda e Makka walau dhakara Allah ta'ala singa omuntu oyo yedda neyekuba mu kifuba najjukira Allah walau newankubadde nga oli ku zikiri naye nga oyogera nnyo ku Allah oli muntu wa zikaali n'obulaati tebukuva mu ngalo osula nabwo weebaka nabwo walau shahida newankubadde ng'ow'obujulizi lirasuli alayhi salatu wassalamu ng'omufa bitole birrisala ng'okakasa nti yaleeta obutume fa innahu kafir oli mukafiru olw'okubeera nti ozimudde ebya Allah n'otambula n'ebyensi mukhalladun fi naari jahannama wakumubeeramu mpaka komekome obutavaamu yauma alqiyamu olunaku lw'enkomerero tunuulira akagambo sheekhe kaleese abasajja bano baali basajja
awangalira mu Saudi n'ayogera ebintu ebifaanana bwe bityo ng'abyogera akimanyi ti poliisi ewulira bambega bawulira naye ng'ate balina amateeka oluusi agakuntana n'aga Allah ge balamuza naye n'atata kiteekawo n'aga nti omuntu yenna saala siiba yogera ku mubaka mukkirize zikiri zikole naye bw'obeera ng'okulamula kwo okakasa nti Allah yali mukyamu ne muteekawo agamu ag'ekizungu kakasa nti mu regisita y'abantu abakafiiri abokubeera mu muliro toli wala era sayininga nti ogwa buuyo obwo banna wala yajuuzu an yatawalla an shaabin muslimin tekyali badde kituufu era tekikkirizibwa omuntu okubeera ng'okulembera eggwanga essiraamu oba abantu abasiraamu idha kadara shaabu ala izahatihi abantu abasiraamu b'okulembera nga balina obusobozi obukujja omukono mu ngabo oba okukujja ku bufuzi anil hukumu n'ova ku buki nti tekikkirizibwa muntu yenna mmwe abafugibwa okufugibwa omukulembeze atafuddeeyo ku mateeka ga Allah n'abalamuza ebirowoozo by'abateeka g'abantu tekikkirizibwa mwira okumwewaggulako mumujje mu kifo ekyo kubanga mwenna abateeka mu kuzikira fahamu ekikulu al-adlu fi l-imam an yahkuma fi nnasi bi shariati llah awumbawumba nti ekikulu mu byonna betwogedde bw'obeera omukulembeze faayo kola ekisoboka abantu batambulize ku bulamuzi obulimu eshariya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kyamukisa mulungi wano ewaffe mu Uganda batukkiriza okufumbirwa n'okutalaka mu ngeri y'obusiraamu. Kyamukisa mulungi mu Uganda gavumenti yaffe etukkiriza abantu okubeera nti mugabana emaali yammwe okusinziira mu shariya, naye ate abasiraamu bennyini ne bakuba eshariya endobo ne bagamba ffe tugende tugabana okusinziira ng'amateeka g'eggwanga. Mwewandiise mu regisita y'ab'omuliro bwe mubeera nga temugutidde. Kyangu nnyo naddala abaana abawala batunuulira obusiraamu nga bwabalyaza amaanya. Lizzakari mithlu hadhi al-unsayayn, nti omulenzi bamuwa batente 2 nze omuwala ne bampeemu obwo bulyaza amaanyi. Waliwo gender equality, ffenna yadde tulina enkula ez'enjawulo ng'abakyala n'abaami naye tulina okubeera nga tulina obwakyenkanyi mu buli ngeri zonna mu byonna, yadde nga Allah yakitunuulira bubi eyo ensobi ne mwagala omugolola. Wal'iyadu billah. Wa min al-adli kyamubwenkanya an yusawiya baina al-faqiri wal-ghani, gwe kazi gw'omulamuzi bw'oba musiraamu obeere nga tosoosola wakati wa mugagga na mwavu, bonna obatwale equally. Wa baina al-aduwi wal-wali, bw'obeera omulamuzi wakati wa mulabewo ne mukwano gwo essaawa eno tobireeta wabula tuula mu ntebe ya bulamuzi. Wa baina al-qaribi wal-ba'id, gwenako oluganda n'ali ewala gw'otalinaako oluganda, bonna abatwale kyekimu hatta okutuusa al-aduwu omulabewo yusawi bainahu wa baina al-waliyi fi mas'alati al-hukm. Bwe tubeera tuli mu bulamuzi n'ensonga ya bulamuzi wakati wa mulabewo gw'okayanira naye ekibanja eyazaala muwalawo eyazaala mukazi wo omwana, bwe babeera nga bazze ne mukwano gwo mukoddomi wo w'oluganda lwo, ebyo bifulumye ebweru w'ekkooti. Kati otunuulire otuule mu kkooti abantu bonna obatwale equally, toleeta byebweru kubiyingiza ku ntebe ya bulamuzi hatta okutuusa inna al-ulama rahimahumullah qaal, bakakensa mu ddiini yaffe baatuuka okwogera law dakhala singa omuntu ayingira ala al-qaadi awali kazi awali omulamuzi ne wayingirawo rajulaani abantu babiri, ahaduhuma kafir wathani muslim, omu ku babiri abayingidde mu ofiisi yo abayimiridde mu kkooti nga gwe mulamuzi, omu musiraamu omu si musiraamu, haruma alayhi an yumayyiza al-muslim bishay, kizira mu busiraamu okubanga olina entunuulira ey'enjawulo gy'otunuuliramu omusiraamu. Fala yatahaddasu liwahidin duna al-akhar,
leka kuyita omu ku babiri oyogereko naye mu ngeri ey'enjawulo ng'omulala omulese ebbali. wala yabushu fi wajihi lmuslim, leka kulaga ssanyu mu kyenyi kya musiraamu. wayukashiru fi wajihi lkafir, bw'oba oyogera n'atali musiraamu n'osiba emitaafu. nedda. wahuma fi maqami lhukum, nga bali mu kifo kya kunoonya bulamuzi bwa bwenkanya. bal wabula yajibu an yusawiya bainahuma, kikkakatako okubatwala kyenkanyi. ma anna alkafiru la shakka, wamu okuba tukimanye ebweru wekkooti tyatali musiraamu watali kubuusabuusa annahu laisa kalmuslim, tebali mu ddala limu n'obusiraamu, naye bw'obeera mu kkooti bonna batwale kyekimu. ku lwokubanga aya eziwagira nti omusiraamu tazitowa kyekimu mu maaso g'omusiraamu ng'atali musiraamu. allah agamba fanajalu lmuslimina kalmujrimin, mulowooza tuyinza okutwala kyekimu abasiraamu n'abatali? malakum kaifa tahkumun, yekyo ki obulamuzi bwammwe bwakula butya? suratul qalam aya 35-36. lakin naye fi baadi lhukum, bwe tubeera nga tuli mu topiki omulyango gw'obulamuzi, annaasu sawa, abantu bonna bali kimu. awantu awo tubadde ku bwenkanya. obwenkanya kintu kizibu nnyo, naddala ensangi zino mu maka gaffe, mu bakyala baffe, mu baami baffe. omukyala tebuba bwenkanya ng'oli mu maka ga musajja ate n'oganzizaamu omusajja omulala, obwe si bwenkanya. n'ofuniramu olubuto n'olusiba nnyinimu ng'ate olumanye nti si lwa nnyinimu, obwe si bwenkanya. obwenkanya bwerufu bwetaagisa. musajja mubuulira amazima nti luno olubuto lwengenda okuzaala lwa Haji Abubakari Majwara, wadde nga ndi mu makaago, nsaba kunsonyiwa. omusajja abeere ku bwerufu, naawe obeere ku bwerufu. bwe kiba kisoboka mu paakinge, bwe kisaba kisoboka mweyongereyo. buli omu yeegayegaye. Ajadi Maria, obadde ogamba ki? Nedda ssebo sirina kinyambye. Haji Majwara asirise busiisa ate naye. nkuwuliriza engeri gy'olongojjamu ekifo ekyo ndaba nga awatali muntu agenda kubeera eyo wavuddeyo dda kuva mu lubereberye. naddala bwe kikwata ku maka ate kisukkirira. maka nga gayulisi nnyo. Allahu akbar. kwegamba eyo tenti entebe zayo zigenda kuba nkalu. tolyewuunya nno nga tolyewuunya nga bannalumosi batudde omwo obayitako bagambuleke tuyitewo. si eribeera ne maaso eyo gye batandisa nga mumugenda emabega. sebo abaddu ba Allah mu nsi mwebali. bwe tunaatuka bwenkanya bw'oyogerako sabe nnyo Allah sheeri naye obwenkanya kibwangu bwakutuukamu. katukati naye nate egenda kuba ejjudde. sheeri buli muntu yenna wano alina engeri gy'ali azaamanyizaamu, kabe mwana we kabe famire, bwe kituuka ku ebyo wako omuntu ayinza okuyitawo. ogamba bannayuganda oba ne Kenya gizingiddemu? yonna eryazaamanya naye Majwara wekyayi bwekyayi. oba oliawo bwe tunaatuuka ne we weetadde ojjagaanawo ovuddewo. kale insha Allah katwogereyo. wa min al-adl, kyamu bwenkanya an yuqima naam wa min al-adl, kyamu bwenkanya an yuqima al-hudud
abantu okuyimirizaawo ebibonerezo bya Allah allati faradaha Allahu azza wa jal Allah be yateeka mu nsi n'abitulaalikako nti omwezi omufumbo kibooko 10 kya mubwenkanya 10 kyakirye kya mubwenkanya omufumbo omwezi yeweeyo attibwe mu butuufu singa sariya yali ekola singa abalamu kati abaliwo aboogera singa baafa dda kati twogera n'abaatuuka edda okufa sinakiri ne baseeka abatusomesa singa abamu kuffe twagenda dda ani yali badde abasomesa twebaza ekisa kya Allah naye bakugambye nti amateeka ga Allah ge yalagiraga tukoleko omuntu bw'abba tewali kimusibya luzira myezi na myezi myaka na myaka omusajja mumugjeeko ekitundu ky'omukono wana awasibirwa essaawa addeyo eka azaale addeyo eka alime si kyamubwenkanya omusibira obwereere naye majwala aji majwala mwana wange olaba Allah be yali atuwa abasirikale singa batono nnyo abasasulwa omuntu bwakkiriza nti ente ya munne yagitutte nga mumuggyako omukono gwe kiba kimuyambye okubeera nti mukendezeza ku maanyi g'alina agenda kutereera eka akola emirimu gye kuba omukono ogumu tegubba mangu ate wabba ogwokubiri mumuggyeko ogwokubiri asigala azaala aweerera abaana be naye ne mumulyaza amaanya ne mumusiba emyezi 7 tali makaage ne mukazi n'agenda omukazi n'akosebwa oba ezzambi ly'omuntu omu so nga abadde ajja kutemwako omukono mu wiiki ey'okubiri aba ali waka n'azaala n'abaana be n'ababbulamu bajjajjaabe oli mutukuvu nnyo kiteevu Allah yali atwagaliza bwangu yuridu llahu bikum lyusra wala yuridu bikum lusra abantu ne babeereyo ne balima emmindi ennene ne babambaza obusaati obubaswaza wano omukono gwo bagutema n'ekitambaala kyokirina nejjubbayo ne batasalimbira mu kitiibwa ky'okulimisa ng'oli mu kapale kampi bakutemera mu kanzu yo n'empale yo wenna n'ekitiibwa kyo n'eswalazo ng'ozisaala bulungi n'ojjanjaba ekiwundu kyo nga bw'okola emirimu gy'emirala naye kati musajja ne bakubonyaabonya ekitiibwa ne bakisalimbiramu obutali bwenkanya ow'ekika ekyo kale kya mu bwenkanya okuteekawo ebibonerezo bya Allah nga bwe yabisimba mu busiraamu tuliko okubonyaabonya abantu kubanga fi'lan singa omusajja okunoonyereza kutuuta omwezi gumu omusango ne gumukka mu vinti ettooke lya munne yalitema eyabbye ettooke neyabbye ente neyabbye essente za gavumenti bonna balina ekibonereza eki kimu kikuwakkiriza obubbi nti yebajjeko omukono tekukugaana kuddayo kuba MP kukiika okiika n'ekiwundu kyo ng'eyafunye akisiidi naye ate abalala ne bayiga olaba batemye MP nti kiki MP bamutemyeko yalidde sente z'emyoga nti kiki umma yonna neeterera ku bantu basatu ekyo kimu Samiya naawe n'otabonerezebwa kuba omukazi wo ojja kumusangayo eka obanga yagenda ku isabiilillah okomyewo n'okomyewo n'obuwanguzi nti ekkubo lya Allah linkozeeko omulimu guno naye bannange baana temuddangayo okubba ati majwala ndowooza ekintu ekyo eshariya olabanga yateekawo obuzibu naye mbutuufu nze ndabanga yayanguyiriza yakuma ekitiibwa ky'omuntu ate wakati mu kibonerezo kituufu nnyo kyoyogerako Allah yali atawuliriza ensi kubanga obubbi tebwalibaddewo tibwalibaddewo haramu tebasobola kutema haji majwala la ilaha ente zalisuze bweru nga fetusula mu nyumba bano basikali ne baddeeka ne bakola emirimu gyabwe emirala ebintu byonna esepiki ozisuza bweru kuba okimanya okukwata n'esepiki ya munno mukono eyabbye eggi mukono eyabbye ente mukono ow'emmotoka mukono olidde kyalibadde kituyamba okulaba ow'omukono ogumu ng'ogambye omusajja tasa asobola kubba ti ate anti ogwokubiri gugenda mwana wattu kyalibadde kituka naye singa Haji Majwala singa ensekkaanya ne tugamba nti tukkaanye ffenna abasiraamu n'abatali basiraamu tufuneyo omwaka gumu tugulamuze shariya mu nsi yonna
bonna America, Russia, Europe, Uganda, Africa yonna omwaka ogwo nti 2023 tugenda kulamuza ku sharia tulabe ensi bw'eneeba amazima gennyini tetwali givuddemu. Tukkiriza n'ababbi bakkiriza tireka tugezese ebintu bya Allah. Ababbi n'abatali babbi bakkiriza. Twaligaye nti tetuvaawo awo twabula dda. Omuntu otambula n'ebintu byo, abaana b'abawala, abaana abalenzi, embaga zaali badde zaalaali, abantu baali wasiza buli kadde, abalwadde bw'amalaaya baalivuddeyo ne babawasa. Nze nkakasa nti amawanga gano gonna gavumenti ya lo esobola okukola leetereza amawanga bakimanyi nti kisoboka naye obuzibu obuliwo nti ababbi oba obasazeeko ate era kubayimiriza obulamu. Ate nno kaakati tebannakombako bukumbi ate omubbi yali eyagadde nnyo kuba naye bambi ate omubba byabbi ate obibba. Kale olimala okubba bakubbe n'agamba nti kyamubwenkanya abawangaalira ku nsi ya Allah bye yateekawo ng'ebibonerezo okubikozesa mu nsi muno kyamubwenkanya okubeera ntitubiteekawo hatta okutuuka ala awulaade omulamuzi ne bwe kiba kikwata ku mwana we wa dhurriyatihi bazzukulu be fa inna nabiya sallallahu alaihi wasallama nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa a'dalul a'imma. Aba baimaamu bonna abakulembeze bonna nabbi yali abasinga obwenkanya. Lama shufi'a ilayhi fi imra'atin alese ekyokulabirako lumu waliwo eyekiikawo okuwolereza omukyala fi imra'atin min bani Makhzumin. Waliwo sahabi Usama baleeta omukyala nga bbye naye ng'ava mu kika ekikukunavu famire ey'amaanyi mu babani Makhzumi yabba. Amara nabiyu saa sallama biqat'i yadiha, nabbi n'agamba abbi nti abbe mumuleete mumutemeko omukono gwe. Okutegedde baba bagenda okumutemako omukono fashafa'a ilayhi Usama n'ayingirawo sahabi oyo radiyallahu anhu amuwolereze baleme okumutemako omukono olw'okuba yali mukyala nga mulungi ng'ate wa mu famire enkukunavu. Usama n'ayagala amuwolereze. Faqala lahu, nabbi n'amwambalira, atashfa'u fi haddin min hududillah. Usama wabula okuba nti yali mukwano gwa nabbi nnyo n'amulumba, osazeewo oyimirirewo ku magulu gabiri owolereze omuntu azizza omusango nga tumutaddeko ekibonerezo mu bibonerezo Allah bye yateeka ku bazizza omusango nga guno. Ankara alayhi, yali avumirira ekikolwa kye yakola ekyokuyiwamu omubiri. Thumma qala an-nabiy sallama qama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa khataba fi an-nas. Yagenda okulaba ng'endwadde eyo ginogera eddagala, si Usama yekka yagiina. Kyamuwaliriza okuyimirira mu bantu n'abaako kutuba gy'ayogera. Fahamida Allah, yasooka kutendereza Allah nga bw'eri enkola y'abakutubbi. Wa asna alayhi, n'amusuuta. Thumma qala, n'agamba amma ba'du, ebyo mbimaze. Fa innama ahlaka, njagala mutegeere nti abantu baazikirira alladhina qablakum, abaatusooka okubaawo, annahum kaanu, abantu abo ekyabazikiriza baalinga idha saraka fihim ash-sharif, omuntu w'ekitiibwa mu bo bwe yabanga bbye, tarakuuhu, nga bamuleka. Wa idha saraka fihim ad-da'if, omuntu omunafu owa famire ennafu atalina ddoboozi mu society bwe yabbanga, aqaamu alayhi al-hadd, baamuteekangako ekibonerezo kya Allah. Usama waali yakikoze, naye nabbi olwaleero tamugjeeyo, wabula asituse n'ayogerera mu bangi. Ye Usama yejjamu n'agaa nti nze mutanudde okubeera nti ayogera ekyo. Amakulu Usama yejjusa ekimwogeza,
nabbi n'agamba wa aimullahi ndayira Allah ay ahlifu billah nabbi yalinga ndayira ye wa aimullahi ndayira Allah law anna fatimatan binta muhammadin singa muwala wange Fatima muwala wa Muhammadi gwenzaala sarakati nga ye yabbye omusango ne mugumuka mu bbi laqata'tu yadaha nze kennyini mwene yali mutemyeko omukono gwe okulagira ddala nti imaamu ne bwe kiba kikwata ku muntu wo kanya obujulizi buyitewo oluvannyuma onoomwetondera sallallahu alaihi wasallam yagamba Fatima muwala wange bintu Muhammad ashrafu nisa mu bakyala ab'ebbeeyi yali ku mwanjo sayyidatu nisa ahli ljanna muyizo muyita kyeyapasori w'abakyala b'omujjana bintu afdali lbashar muwala wuyo asinga abantu bonna ekitiibwa law sarakat singa ye yali abbe laqata'a yadaha wa huwa abuha taata we mwene ye yali mwetemeddeko omukono wata'ammal wekkaanye laqata'tu yadaha kagambaako kateeke mu bracket okatunulire ti Muhammadi taata we yali mwetemeddeko omukono walam yakul tiyayogera la amartu biqat'i yadiha naliragidde bamutemeko ki omukono gwe n'agamba nti fadhahira annahu huwa alladhi yubashiru qat'uha kyeraga bulungi nti nabbi yennyini kennyini yali agenda okyenyigiramu law sarakat singa muwala we yali abbe hatha alabdu obwenkanya obwekika ekyo bwe bwenkanya obwannamaddala wabihatha qamat samawati wal ard eggulu n'ensi bwerityo bwe byali bijja okuyimirirawo ng'obwenkanya obwekika ekyo bwe buli mu nsi naye ebintu twabitambuza kifuula nnenge wamin adli al-imam kyamubwenkanya eri omukulembeze an yuwalliya almanasib okulondera mu bifo man huwa ahlu laha oyo alina ebisaanyizo byabyo fi diine mu ddiini ye wa fi quwwate ne mu maanyi ge ekifo kiba kya ddiini ng'olondamu omuntu alina ebisaanyizo by'eddiini bwekiba ekyanga kyetaagisa maanyi ng'olonderamu omuntu alina amaanyi g'ekifo ekyo fayakunu aminan qawiyan londa omuntu omutuufu nga mwesigwa ate w'amaanyi ahlan lil amri nga ye mutuufu eri ensonga eyo alladhi wulliya alayhi emuweereddwako obuyinza kyamubwenkanya okulonda omuntu afiitinga mu kifo ng'osinziira ku merit nti ebisaanyizo by'alina ekimuweesezza obwakaazi ye mutuufu olw'ebisaanyizo ebyo so si luganda si musaayi wabula ebifo kyamubwenkanya okubiwa omuntu ng'osinziira ku bisaanyizo by'ekifo ekyo bwe biba bisaanyizo nga bya kifo kya ddiini ddala mu butuufu ng'oteekawo omuntu asaanidde bwe kiba nga kifo kyetaaga maanyi ng'oteekawo omuntu asaanidde ow'amaanyi kyokulabirako omuntu gwowa okuuma emmere ku mukolo ateekeddwa okubeera nti alina amaanyi agajja okusikambuka n'abantu amme ennyama oyo eyalidde dda agiwa atannalya nga ddala mu butuufu ne bwe kibeera kyakumuggyako suwaani lwa mpaka ng'akisobola amaanyi agalina ensangi zino bakozesa bakanyama nolaba nga akanyama bamutadde mu kifo ng'afiitingawo olidde ekifo ekyetaaga kanyama ekyo kiwa kanyama ekyetaaga omuntu buli kifo kyetaaga nnyini kyo ng'abazannyi b'omupiira buli muntu bamuwa ennamba gy'asobola enetuwa obuwanguzi kyamubwenkanya omukulembeze buli kifo okukiteekamu asaanidde so si kumala gateekawo muntu olw'okuba nti omuntu wo nga ebisaanyizo by'ekifo ekyo tabirina kyabulabe eri omuntu oyo yennyini n'eri abantu bagenda okufuga oba okulabirira mu kifo ekyo nga takisobola nagaawa arkanu lwilaya ithnaani empagi z'obukulembeze enkulu ziri bbiri number 1 omukulembeze bw'oba onoowa obuntu obukulembeze alquwa oteekwa okuwa omuntu ng'alina ekisaanyizo alina amaanyi wal amaana ng'alina obwesigwa ezo ze mpagi enkulu ezitunuulirwa omuntu omuwa ekifo
obwesigwa n'amaanyi eri ekifo ekimukwasiddwa. Lwaki? Qala Allahu Ta'ala, ensonga eyo yeesigamiziddwa ku kigambo kya Allah. Mujjukira bulungi ekyafaayo kya Musa ng'amaze okudduka Firawuna, agenze eri Shuaibu, asenedde abaana abawala amazzi, abalaalo be baali balise ebbali nga tebanywesa. Musa ababuuza, ma khatubukuma, ate mmwe mugamba ki? N'agamba nti la nasqi, tetusobola kunywesa nsolo, hatta yusdha ria, abalaalo bamala kunywesa ne bagenda. Wa abuna shaykhun kabir, tukunyonyola muvubuka ne taata ate musajja mukadde. Musa n'akwatibwako, kitole nga bwe mugimanyi, n'abunywesereza ne buddayiika any time. Musa yalina amaanyi, yalina potential, musajja nga tasaaga, wabula okuba nti enjala yali emulumidde ebbanga ate ng'ali ku lugendo ate mugwira. Naye yawuliranga obwana obuwala buli statement gye bumunyonnyodde, yateekwa okuyingirawo n'akozesa ku maanyi ge yalina obwakanyama bwe, n'anywesereza abaana ensolo, ne baddayo mu budde ne babuuza obwana nga mukomyewo bukyali nti tusanze omuvubuka, oli tasangika. Omuvubuka n'atuyamba mu ngeri ABCD, eyo gye byaggwera omanyiyo kuba oli muntu wa Qur'ani. Buli tukona ku kasitole awo bagwa otambula butambuzi. Eyo gye byaggwera akawala kagamba taata waako Nabbi Shuaibu nti ya abati, taata mu butuufu tetukyasobola bulaalo, istaajiruhu, omusajja ono mukozese ng'omupakasi atulundire nga tumuwa omusaala. Inna khayra man istaajarta, fa inna khayra man istaajarta, omuntu omulungi okukozesa alqawiyu alamin ye muntu omwesigwa ate ow'amaanyi. Omusajja alina amaanyi, ensolo zaffe zijja kunywa. Omusajja mwesigwa okusinziira ku bye tulabye. Kati abamanyi ne bajjamu aya ey'omuwala oyo mu statement ye nti omuntu omutuufu w'okukozesa omulimu ateekwa kubanga w'amaanyi ku mulimu ogwo, asobola okugudifendinga n'amaanyi ge, ate mwesigwa mu kifo ekimuweereddwa. Kasa points ezo zijjula mu mukozi, oye mukozi omutuufu okukozesa. Qala ifritu min aljinni, aya suratul Qasas ajagala erimu 26. Waliwo jijjini likirimaani ku mulembe gwa Sulaiman bwe yagamba nze nkonako obukonye mitwe, awo gwe mba maze okusuula kateni nga gwe behind the curtain otambula. Nti Sulaiman yayagala okuleeta entebe ya Bilqis, n'agamba majjini ge yali nago ani agindeetera. Ne wabaawo ejjini erigamba nze nja gikuleetera nga tonnaba kusituka kutuula oba tonnaba kuva wootudde oyimirire. Lino eryali ekkugu erina amaana, erina amaanyi, lyalina amaana obwesigwa, ne ligamba nti wallahi nze nja kugireeta nga n'eriiso lyo terinaba kukomawo okutemya n'okuzibulanga entebe eri wali. Naye lyeyogerako nti amaanyi ng'alina n'obwesigwa mbuyina, yadde tekujja kubaako mu sipiidi ze ngenda okukozesa n'amaanyi ge ngenda okukozesa ga lutemya lwa liiso, naye tekujja kubaako kantu kafuumuuka kanneme kuleeterako. Ne bwe kanaaba kano ke bayiwamu evvu lya sigala kajja kujjirako, ne bwe kanaaba kalaadi ka mukyala kajja kujjirako, ne bwe n'abayiriziye ngeri gye baali abasabize n'ennindi nja gireeta kubanga nina amaanyi. Kale ejjini likirimaani lyagamba Sulaiman, ana atika bihi, entebe njikuleetera, biarshi Bilqis, gye yali ategeeza ai biarshi Bilqis, ennamulondo ya Bilqis, qabla an takuma min maqamik, nja kugikuleetera nga tonnaba kusituka waawo. Wa inni alayhi, nze kubikwatagana n'entebe ogireeta, la qawiyun, amaanyi ngeewulira, aminun, ate ndi mwesigwa. Naye njagala otunuulire sipiidi mu bbanga ejjini lye ligenda okukozesa ne lyeteekako amaanyi nti lijja kugisobola, ne lyeteekako obwesigwa nti kuli kijja kubulako, yonna nga bwe bagiteekako, n'ebimuli bya loozi ebiri mu kakebe bijja kutuuka ku sipiidi eyo. Oba okitegedde nti surat an-Naml aya 39, famin al-adli kya mu bwenkanya alla yuwalliya ahadan mansaba, obutawa buvunaanyizibwa muntu yenna mu kifo kyonna illa wa huwa ahlun lahu fi quwwatihi wa fi amanatihi,
okujjako nga kiinako ebisaanyizo bikwatagana n'amaanyi ge n'obwesigwa bwe. fa in walla man laysa ahlan, singa omuntu aweebwa obuvunaanyizibwa nga si yennyini bwo, wayujad man huwa khairu minhu, nga mbutuufu waliwo amusinga ebisaanyizo naye n'owa gwe basinga, falaysa bi'adil, oyo akikoze si mwenkanya. فالنبي صلى الله عليه وسلم جعل الإمام العادل نبي متنولي بيالي تولوكانغاغا بيالي تلايناب يا bantu abalibeera mu kisiikirize kya Allah ku lunaku lwatajja kubaawo kisiikirize okujjako ekike kyali baataddewo so si eky'omubiri gwe wabula kyali baataddewo kubanga kiba kike. Agamba yakulembeza jaala al-imaamu al-aadil min as-sab'a, mu bantu omusanvu yaddira imaamu omwenkanya, alladhiina kwabo omusanvu yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, Allah bajja okuseeka mu tenti ye ku lunaku lwatagenda kuba tenti okujjako ye yokka gyali baataddewo. Mpisa obuuyo obwo olw'okwewala ekisiikirize abantu kye balowooza nti enjuba ejja kuba waggulu wa Allah akole ekisiikirize. Nedda, kati kyemba nkiyita mu buuyo obujja okusembereza ate butukuze Allah subhanahu wa ta'ala entebe ye n'obwennyini bwe. Allah yajja okuteekawo yekka tenti, nga tenti eyo yiye y'abantu be abo b'owulidde. N'ajjira fa nabi sallallahu alayhi wa sallam jaala al-imaamu al-adil, nabbi yaleeta imaamu oyo nga yasoose, waj'alahu awwala haula'i saba, imaamu n'amufuula nga yali ku mwanja asookedde ddala ku bantu omusanvu. Li'anna al-adla fi ar-ra'iyya, kubanga okubeera omwenkanya mu bantu b'ofuga swa'abun jidda, kizibu nnyo. Nga Sheikh Majwara bagaye nti entebe tente yandiba enjereere. Faidha waffika almar'u, omuntu Allah bamukwatirako n'abeera nga amusaasidde n'abamwenkanya, alladhi yuwallihi Allahu ala ibadihi, Allah gwawadde obuyinza okufuga abaddu be, lilazili ne Allah n'amukwatirako n'abeera mwenkanya, naala agenda kufuna fi hadha mu bwenkanya obwo khairan kathira, obulungi bw'obuyitirivu. Wantafaati al umma fi asrihi, ku mulembe gwe abantu bonna bagenda kumuganyulwamu, wa min ba'dihi aidan, ne bwali baafudde. Ekyokulabirako, pulezidenti wa Tanzania yakafa, abantu bamusaalirwa, naawe abantu ne babeera nga bamwagala mu kubaawo kwe ne mu kufa kwe, era n'asigala ng'ayese omukululo ogutatera kulabika. Ekyokulabirako, Mandela wa maa dhalika, awamu ne nawaqisu ze yalina, ndeese byakulabirako olw'akapointi kano kagambye nti omukulembeze Allah gw'alirondera abantu mu bukulembeze bwe n'abanga Allah amukwatiddeko n'abamwenkanya mu bantu, ebirungi nkumuliito ye kennyini byalituukako, ne umma gy'afuga abantu bonna mu mulembe gwe agenda kwagalibwa, n'omulembe gwe gulijjukirwa, guliwandiikibwako ne bwali baafudde. Lana okulw'okubanga yakunu qudwatan saliha, agenda kubeera nga ekyokulabirako ekirungi. Fahadha mimman yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, oyo Mandela abakuba musiraamu. Kwegamba okuleeta aswaru takribiya, ebifaananyi ebiyinza tusembereza okutegeera. Adi Majwara agambye nti obwenkanya mu baimaamu tebutera kulabikalabika, naye obutasemba nakyo tuyinza okwenyumiikiriza mu bakulembeze be tulabyeko. Ne kugamba nti Mandela, nze bukyanzaalibwa, bukyansoma byafaayo, ng'ate nsuubira it will take time okusanga omuntu eyagalibwa mu nsi nga Mandela. Yaziikibwa ba pulezidenti abatawandiikibwangako mu byafaayo bya nsi eno. Simanyi oba mujjukira amaziika g'omuntu oyo. Enziikwa gye yaziikwamu baamuziika olw'amaanyi ge yalaga mu kulwanirira obwetwaze n'obwenkanya bwe yalaga ekiseera kye yamala ku bufuzi, n'agamba enough is enough,
nze nkomye wano kwegamba Allah yamusasulira wano yadde eri ng'ayinza obutaba sisuubira nti eri mu tenti muno alinamu omugabo lianna shahada singa yali agirina yali badde agezezzaako kati ye baamusasula Allah yagamba omuntu bwawe sibaba simukkiriza n'akola bulungi nze ebibye nange sinza muli azamanya musasulira wano naye Mandela baamusasulira wano Mandela baamusasula amaziika ge gaaliko ba pulezidenti abatabeerangako mu nsi yonna eri pulezidenti yenna abaava mu Afirika abaava mu Asia abaava mu Amerika abaava wa Allah yakimukolera n'amusasulira wano ejjanaayi hadha huwa khairu shahid nti obujulizi kuseka kyagambye nti omuntu bw'abeera Allah n'amukwatirako n'afuga mu bwenkanya n'amaanyi ye kennyini afuna obulungi bungi ate ne umma ye fi asrihi wa min ba'dihi asigaza ligase okukakkananga n'ebyouganda bamutumye ekisaawe ky'omupiira nebamuga gwe Mandela naye nga gwe tutuma Mandela mutalinamu jjajjaawe la min ba'id wala min qarib si mu musaayi si mu ki naye naafuuka jjajja wa Afirika ffe kennyini ne twetuma n'obulyaza amaanyi ne tumubbulamu n'ekisaawe ekyomupiira nga ye Mandela mu kifo ky'okutuuma ekisaawe ky'omupiira omuntu yenna akoze ebyafaayo twewaako obujulizi nti tetusaanidde ne tuwa obujulizi kwasaanidde nga tetumuwa lwa nsonga ndala okuggyako ensi yonna yamumatira ekyo Allah yakimuwa kyagambye nti omuntu Allah n'amuwandako eddusu n'abeera nga afuze n'obwenkanya afuuka kudwatun saliha ekyokulabirako ekirungi wano pulezidenti wa Tanzania badde bamuyitaani yafudde Magufuli abantu bakabira Magufuli nti yafugira emyaka 5 naye ng'abantu baali basaba mu dduwa zaabwe nti singa yafugira 10 law kanat 10 badala 5 ng'abantu beeyagala buli kimu balaba kyekiikyo Allah bwakuwa tawfiq n'akuwandako eddusu n'akikukolera umma yonna yeeyagala tayimukifa ekituufu kyayogedde ge mazima basigaddeyo eddakiika 7 ate era nga ne ku peegi 462 tubadde tumaze nga tugenda ku muvubuka eyakula nga muwulize eri Allah gwe tujja biiznillah okutandika naye insha allahu taala. Mariam simanyi komenti yo ku byowulidde okubibuulira abazzereeti. Sheikh Yahya Kakembo tusaaliza okulaba ndabako ne Shakira naye mulabi Shamsa twatandise naye yeekwese mu kadirisa ayinza okutangaaza ku bantu ne Habiba twatandise naye ne Majwala twatandise naye naye ndowooza waliwo abazzereeti. Tusaba Allah tugase n'ebyo tuwulidde tubeere abenkanya mu maka gaffe. Ke smallest unity akatandikirwako obwenkanya maka tubeere abenkanya eri bakazi baffe. Tekitegeeza nti tewaliwo bukuubagano bubeerawo naye amicably tubusolving mu ngeri ya mirembe biba biganye twawukane mu mirembe naye enjawukana y'abannayuganda naddala abasajja kiruma nnyo bwe kiriba kiri ku mwana w'omuwala lw'olisinga okitegeera naye bwe obeera nga olengera kirengere kiyinza obutakukwatako. Omwana w'omuwala omuzaddemu abaana 5 omudduseeko olina balala opepe yanga atazaalangako naye ng'abaana bano mu nsi bamulekwa naye nga taata waabwe waali nabwe ekyo abakyala ku saidi yammwe bw'oba wafumbiddwa omusajja matira n'oyo Allah gwakuwadde n'oleke genda ng'onaayiza abaana otandika okubakola ki DNA etandika okugaba abaana nti ono yali wagundi ate ng'oli wagundi. Tubeere n'obwesigwa tubeere naki tulabye nti quality
z'omuntu okumuwa obuvunaanyizibwa ekisooka obwesigwa ekyokubiri amaanyi wasa omukazi alina amaanyi wasa omukazi alina obwesigwa omuteeke mu bukulembeze bwa waka ojja kumufunamu naye bwona owasa omukyala nga tasobola nakusala njala asitama busitami ne bamusala ate nga bamusazese bakazi banne basajja omuntu atasobola kusala njala anaasobola okunyiga emmere bw'aba tasobola kunyiga mmere omugambe nti butuufu mbadde nkulabyemu kolite naye engeri gya obunafu bukunkiza eki n'omuganda aga nti nfunda n'omubi ng'azaala ng'alima nga yaniriza n'abagenyi qualities eza Qur'ani alinako eya Qur'ani eri alqawiyu alamin ow'amaanyi omwesigwa toyinza kulima nga tolina ki naye aba ono ofunda n'omubi ng'azaala ng'alima nga yaniriza n'abagenyi ebyo byonna okwaniriza abagenyi amaana falyukrimu dhaifahu mubi naye ayaniriza abagenyi ekyokubiri alima toyinza kulima nga tolina maanyi azaala ate kukuzaala bw'azaala nga alimira abaana emmere olaba nti omusajja yali in the bounds eza sharia solo olw'ensonga eyo jazakumullahu khaira saagala kusukka budde bwa time keeper agenda kunoonyeza mbuzi z'ebikuta tujja kuyingira mu buvunaanyizibwa bw'embuzi masasa kyeta agenda ku mbuzi ze kunoonya bikuta n'olw'ensonga eyo saagala ate tumuliire embuzi tuziryaza amaanyi tuli ku bwesigwa embuzi zirina okulya ebikuta mu ssaawa entuufu mu butuufu tubeebaza okutufuula kye tuli naye nga mukitufuulira mu sirata almustaqima tetuli ku firimu tetuli mu kibanda wabula tuli wakati waffe nammwe ku mulamwa gwennyini ogwatutonza omulamwa ogwatutonza wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun tunoonya kola ibaada gwe mulamwa ogwatuleetesa wano naye nga tuzikolera ku bwerufu n'okwongera obukkiriza bwaffe nga tusinziira ku bwerufu n'okusaba Allah atukumire eddiini yaffe tutuuke gyali nga atusiimye wabarakallahu fikum wasalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Genda maaso Usama. Kyembadde mwebaza alhamdulillah tweyanziza nnyo sheyi wadde saawulidde emiteeko giri 7 naye inshallah Mariam ajja kuyitira biiznillah inshallah barakallahu fikum naffe tubeebaza eyo yebadde entanda ya wiiki tusaba Allah subhanahu wa ta'ala mutereeko abaana bammwe omukisa tetunafuna mulungi abaana baffe abasinga obungi ne baganda baffe yabaladina amanu ku anfusakum ahlikum naara abantu bono bakyasotya omuliro gwegula ka flash okabaweereza Uganda abaana baffe tebasoma busiraamu obusiraamu tebalina kibabumanyiiko ne baganda baffe batyo sinakiri ne bakazi baffe batyo kati bwebudde just okubeera omwesigwa okubeera ow'amaanyi oteekewo eddalasa y'awaka abaana basomera ewaka kati tusomera ku mitimbagano so si ku masomero somero ki eriyinza okuwa essaawa ennamba nga likalakata ggwe kati bwe buvunaanyizibwa bw'omuzadde omutuufu ogamba abaana be mutule we mutudde muli muluwummula ne bannyina ne baganda muwulirize alhamdulillah just kuwuliza buwuliza tewali kuwandika notisi tewali ki kuteeka buteesi ku memory card eno bwagoya akawunga ke bwakateeka mu kakutiya eno bwasalasala entula n'ennyaanya ng'ate ebiseera abisomeramu ayoza engoye ze agolola engoye ze bannange yekyo ki salaamu alaikum. Alaikum salaam.